fena ne tubeera nga tugamba Mukama tukole kiki ekituufu. Era kye twakola twali tukyali awo ne batugamba mubazzeeyo ne batuzaayo mu kakomera ka mukomera lya gundi lya komera lya kkooti. Kati bwe batuzaayo banjogera n'ono gwe bampeereza okunneeyimirira okunzigyayo nga bampita. Gamba David soko jje ngamba gw'osobola gwe gwetwekakasa wano mu ssaala jankusabe bannange ninga balinga abaakuma omuliro mu luyiira ne ntandika okusaba ne nsaba confusion ne ngamba Mukama fere tugenda vva wano eno ku bondi tuva wano ku release tuva wano nga batutadde ne ngamba Mukama jangu oteeke emmeeza mu maaso g'abalabe bange jangu obaswaze jangu Katonda wa Isirayiri ne nsaba olwamala okusaba nagamba Mukama tuwe ansa ngeri emu olwamala okusaba omwoyo gwa konviriro nisi gwe gwakomaawo ku saidi yaffe ne bajja nga batugamba nkkiriza omusango buli omu ng'agamba mukkiriza omusango naye naffe nga tuwulira muli eyo tukkirize ne tugamba kituufu ensobi yakolebwa naye lwaki twegaana omusango tumaze osaba tubikwasizza lasti kadi yaffe ne tugenda mu kkooti ne batusomera omusango gwa fojare ne tugukkiriza ne batusomera nti nno twabatusanga wamu nga twekuŋŋaanyizza wamu nga tetwambadde na masiki nga tugenda kusiiga twesiiga coronavirus ne tugukkiriza wadde tetwagumanyaako ne batugamba kati n'olwekyo ensonga eyo mugenda kusasula nina kyennabuuze kye ssaabagambye bali omulenzi oyo yatukwata yatugamba chaki eyagala chaki ne midia eyagala obukadde bibiri tugamba ayi Mukama Katonda tugenda zijjawo nagamba naye kati buli mutwe ngugenda leeta obukadde busatu oba buna kati eno ne babeera eno nasooka n'afumba abaana nasooka abagira ne beegayiriraawo sente nze zange ne zituuka mu kakadde baali balemedde ku bibiri tugenda mu kkooti omusango bwe yaguulira omulamuzi n'agamba n'olw'ensonga eyo mugenda gwe David n'oli omulenzi baali bamuyita Fred ne David mugenda sasula emitwalo asatu buli omu ne bali abalala bagenda sasula emitwalo abiri jjukira oli yali ayagala obukadde bubiri buli mutwe kugamba ayi Mukama akikoze essaala gye twasaba n'atugamba bw'oba olemereddwa okusasula emitwalo agasatu mugendagenda ekitali awasibibwa emyaka batugamba 14 gamba ayi Mukama jjukira bo babala ekiro n'emisana kati bwaba bakugamba emyaka 14 egyo gy'emyaka 7 batugamba maximum sentence eya forgery ya myaka 7 kati bo babala myaka 14 nagamba that is my ruling nagalawo kati awo ne tufuluma ne batuzza mu kaduuku ng'asasula gwe bajjayo naye omulenzi najja naŋŋamba gwe kyaki ekwagala kusiba paka ngamba omusajja eyajja okunonayo kiki n'adduka n'agenda kupewe n'asasula sente n'ajja n'ekipapula ne bajjamu abalala bonna nze ne nsigalamu nga bonna babasasulidde nze nga nange bansasulidde dda naye nga baŋŋamba nti nno gw'ogenda sigalamu ne ŋŋamba nedda gyono kyebogerako tebakimanyi nzijukira twali tukyali awo nga twakatuzzaamu tugenda okulaba bbaasi y'eruzirezze bannaye ne tugamba tewabaawo n'omu ati essaala twagisabye bannaye nga tuli bagumu naye baamala ne bagenda n'empingu zaabwe ne batuleka awo ne tusigala mu kadduukulu nga bebasasulira bebavaayo naye nange Mukama n'anzigyayo nalina okukkiriza muli nti Katonda asobola
era tewali mwana wa muntu gwe ngamba nti omwana w'omuntu ye yanzigyayo yakozesa anti wange naye mukama ye yamukozesa. Sigamba nti eri ku kyaki bansonyiwa ne bangamba genda, sigamba nti oba kiki kuba bantwala paka mu kkooti era ne bansalira. Naye kyengezaako bagamba byonna bye nayigamu kubeera nakukkiriza mu Katonda, kuba bali abantu tebaali balokole. Naye singa abo abantu abatali balokole nga bakimanya nti nno kyaki ebasibeeganyo basonyiwa, banditutte kirala. Naye twasaba essaala ne mbagamba salvation is personal. Omuntu ne bw'aba ng'akikoze musumba musonyiwe, gwe tokolanga kike, era bavaawo awo ng'abasinga balokose.